back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to play. Back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to play. Back to school times when we used to dance. Back in the day when we used to dance. Codina. Codina, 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 Wakachacha, Codina, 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 Wakachacha, Codina. School times, school times, school times. Anastasia, you're a wandi demoro. Anastasia, njagala nkubuulire. Okolanga ebintu ebirala byonna n'otayita mu blog. Anastasia, ogenda kunfunamu obuzibu. Mpa sente za. Minani, sinafuna sente. Nga tonafuna sente otya. Twayawukanye n'omusajja nga agamba. Nti agenda kuweereza milioni aga. Kati mukubire simu takwata. Anastasia, njagala sente za. Minani vera mu. Nfuna milioni abiri mbere cyakora kiwano. Mbere nagenze de wafe mbare. Minani. Sibi ko msaje yategedde nti tuli babbi. Gundi. Nze siri mubi. Ani mubi. Ababbi gola bikagoba manyi. Kali. Tulinde mu bari. Ensinga ka message Anastasia tekajja. Ojja kumfuna mu. Nse senti zange tebamala gazirya batyo. Ne kakati katuukirinza obulungi Anastasia. Mbuulira amazima. Okakasiza ddala. Ku ssimu yo tekunyajjako kameseji ka mobile money. Minaani beeramu naawe. Omusajja yakubidde ku ssimu yo so si yange. Naye olowooza sikumanyi. Olowooza simanyi magezi go. Anastasia osobola okubanga wakubye omusajja akalimi n'omugamba sente aziweereze ku nnamba yo. Kale katulindeko. I'm not going to be able to do this. Tosobola kufuna musajja wo. Minani nze sirina kusiba. Sinange nsobola okufuuka mukyala. Kwale eri Anastasia ani ayagala gwe. Bana katale n'omuntu azzeemu okkuba. Nze bana nkole ntya. Tugikwata muleke. Tugikwata muleke. Minani. Minani gikwata ate bwe sigikwata ajja kuba paka paka.
Mukwate Mukwate omunyonyolo omugambe nti bawo ya nkwanyi nga sitegedde nti gy'oli. Ate mumanyi. Kakati bwo wabadde okimanyi kakati gumira linda asidiwo. Kwate simu. Na sasa Mukwate omugambe nti nze bambi weyogereko. Halo. Ati kawano nda tumwe. Nyigaka. Wachino oriwa. Zenkola kutambula ne chikopo chasi. Oriwa. Njagala nkuyira sidiwo. Nyede bulungi ezirange kifesi kyonna. Kitonya butonya. Oriwa. Oriwa zize. Ate we mmala okuyira sidi. Ngenda kuyira ekibo kya kamula lyomu. Zeri, kwata mujja. Wamma mumuwe. Gwe kati Zeri datojja kuddamyo kwagala baba banno. Mumuwe amukwata. Owange, simanyoloze ku kasomero gye wekwese nnyonyo. Kale, kankulindire wano ku madaala ng'okuluma. Kozi webisefesi n'ebigwe. Asidi ngano ne wungo yayitamu. Munyambe bannange bagenda kungirira asidi. Mujja wa mukambwe nnyo simusobola. Wabula oyo mwagadde. Zeida. Kale tamayo yonna bagenda okuliira asidi. Kale bannange yandi mungiridde ku bigere. Ne bannange ettama lyange. Bannange. Owe. Owe. Naye kakati omanyi. Wabimira. Kati tukole ekintu kyo. Kyekimu. Olina eddaame. Wulira minaani. Oyagala Zerida akole eddaame. Kakati ekyamagezi kyokka Zerida kyasobola kukola ddaame. Kubanga asidi tasobola musumatuka. Muka kamada. Muzibu. Zerida togenda kusumatuka asidi kole ddaame. Mukazi ali awo, yeesaza akajegere, ayogera ebitakwatagana, nze sibanziba ku musajja. Era nze nakatta abakazi mukaaka. Zerida, kola edda. Kale bannange, minaani. Munyambe, kale akataka kange. Ekyo teweeraliikirira Zerida. Ku kyakataka, nkuwamu 10 kati, nga sunafuluma na kiraasi. Bane minaani. Omukazi gw'olaba ono kati yeetaaga buyambi. Naye kakati gw'ozze esimu mu bya ddaame. Olina omutima! Naye ku Ponsia, nina kye sitegeera. Otegeeza mutima ogukuba omusaayi oba omutima ogweraliikirira. Abasajja tugwa mu ssaga za muhoozi, ne tuzisumattuka. Naye ate kakati n'onyumiza buno bwasidi. Ye kakati gwe kankubuuzi. Gwe kyakunaawudde ogenda okuyingirira amaka ga banno kiki? Yabadde tamanyi. Wamazeri. Wadde okimanyi nti Kamada alina omukyala? Ye, mumanyi naye amanyi. Omukazi amanyi bulungi. Kati kola eddaame nga bukyali. Minaani. Wamazeri ekyokukola okimanyi? Kiira wansi ku madaala. Ogenda owetondera omukazi. Ekitali ekyo yandikutuusaako obulabe. Mugambe ntya naawe? Whoa, Nomina no jakufunamu obuzibu ku
kubanga omukazi oyo mukyamu nnyo asidi takkirizibwa ya akoze eki musanza yali awo ku madala nga yeeyogeza kati nange ne mubuuza maama nkutwaleko masiro ono munaka ni mukizimbe bavugira mu bodaboda mbadde nja mufulumyamu wamapo nsi eno wulira mbadde nja mufulumyamu kati ekwo eŋŋama owaaki zerida omumanyi nemugayi zerida mumanyi mukwano gwange mama olumugambi nti zerida mukwano gwange nalyoka mpakira eŋŋumbi mukabeda bwe kazi mzibu nyo mama, nemubuuza mama. Kakati, nkukoze eki? Nangamba gamba Zerida, nti Muse, nanyongere yokubiri bwe ku. Mukabedera. Mukameme. Nangamba gamba Zerida. Nenebuuza muri, ndi Zerida, cheki tugatta. Nangamba gamba Zerida, akole damelie. Ponsi ya nochiteke? Na nyongere yoku wili wepu. Mukamemera. Neda. Esembia yensu demu echidumu sine waji mkubye sicha jukirao. Mkubye. Ogambe echidumu sichiku nyongi. Katifetu kufana nilangee choloni kwe gamu. Ya, chitufu temuli choloni. Kazi je. Mutenji we mkatulu na echidumu. Omchusi mi. And no gas is here. Abula atere no lugenda kunyumira. Akati ono wasidi. Ono bamufudde fumbe. Kwale linawe siri fumbe. Jali ya baba. Kale bino. Bambi jali ya. Nyamba sichasola na kuchisiba. Kenda wawiru weyi izeyo. Wawiru wana utwari li. Umusajia muyambe mweka sumuzo na mweka. Kali, wati ina mweko katume. Kati wetuna agenda mbuleki. Auna kuwa kasumuzo. Wamo inzo kuhiye chigwe yengejo. Ochinyole bote. Bote. Oche fundikili. Forever. Fubo tuwa belela nga mchareda. Ngoruto lutu ichangi deke chilo. Fuitu yunga betukura. Ochidaba. Posia. Mkasi unu nasi moku. Posia. Kwata mami. Kwata mami. Edame. Mami nyamba. Jari ya mambi nyamba. Nyamba. Wakati wetu ya siya sona chiku watilida. Omukazali wali munyivu muzivu akute jiri ali mukwasa lasa agambye Zerida ofudde akuse olokuwa kala kamada ali mukusala omukono gugwe yesa lasala omukono era gwo wedde oyagala otya kamada bana yagala okulaba ku mukazi oyo yagala okulaba bwafanana mamuje mulabe
wama muzungu. Muzungu la bayomba. Wama omuntu bwakukwana. Wama ddala ng'okimanyi alina omukazi. Nga n'omukazi akumanyi. Wama omusajja n'akugulira essimu yaffe ya sap tap. Sati pap. N'akuwa ne book face. Wama ddala gw'okola otya? Okola otya ddala? Ndeka nawe omuntu yenna alina amagezi omusajja bw'akugamba nti olubuto nti olubuto lumuluma tosobola kuddamu kumwogeza nze wondabira wano ndi ku bwerende n'omwasi gwokka guyinza okunzija mumbe ntagwazza olaba obuzibu weebale nnyo munnange anti nange nabadde sikimanyi kale nange kankola ekyo gundolabika owunze biyogera si byenkuzeemu nze sinaba kuddamu n'akantu n'akamunaka yadde n'akatono nvaako weebali muzungu kati ky'ogamba nange muyire asidi owange oyogera biki nsagala kuwuliriza gaboozi ge olubuto luneerumira byange mpaako weebale wamma nange kaakati nga wompadde amagezi kanfuna asidi mugule mumunsonze mbansoko mumuyira kintu kyangu nnyo nvaako naawe omukazi yanviiridde mu ŋŋumi nakatono okunkutula akaligirigi nvaako oluto luneerumira nti ku byange ndeka ndikunaku yange muzungu ekyomuotema omutu ekyo sijja kisobola mpozi ekyo gwoba okinyambako olabye otya zerida oli mutulo oba zuukuka leka weebase ogera naye kyayagala muwe essimu yagende essimu sigenda kugimuwa essimu nange nfunye amagezi nange ngenda gulasiti nze ngenda okusooka okumumuyiira gwezeridaga amagezi g'ekisulo ogaggyewo muzungu yagampadde zerida omukazi gwamuyingiridde mu bufumbo bwe muddeza essimu ekyo nakyo kiggwe leka kalubya bintu zerida muzungu byonna byakugamba bifu omukazi oyo alina obusungu okimanyi bulungi teri mukyala ayagala kukwatibwako ku kiki naye gwamutwalidde omusajja n'essimu ye ogitwale muddize essimu ye oli mutuufu gwe muzungu toddayo kumpa magezi mafu nvaako nzikiriza zerida beera mugumu wowe nfudde omukazi wuyo muzungu aliwa omukazi nze fudde bana muzungu omukazi wuyo aze bannange ze nfudde bana munyambe omukazi wuyo kati wetitiza ki sigwa wakola ensobi wenda kakati otuleekaanira wabadde osaanamu nakibooko gwe wabula zerida omukyalo ono munyivu naye omala n'omuddiza essimu ye mweteefuteefu okusuna wandi mwetonde banna maama nsaba kunsonyiwa munnange munna nsonyiwa taata munna sigenda kukidda kwegayiridde maama nsonyiwa maama nsonyiwa munnange esimu yeyo yino imuwe maama esimu nsonyiwa munnange sadidagwe nsonyi ee maama munnange webalikunsonyiwa siyakiddira ddala newaba alina kyansaba mumalidde ddala awalijja newandibako kyaŋamba sidinako kyemuwamba zerida nga totwebaziza bana mubadde mumpa mmere oba ssente newabula mukazi gwe kale bannange mwebali kunsonyiwa bane mwebali bannange mwebali mwebali nnyo mwebalire ddala bannange bannange nange munsonyiwe
ekidumu sikyenzita sikyasobola na kweziyiza omukyuzi mukyuzi ki genda eri ng'oyagala kukyuza na mmeme kanakasuja wanaika yaki Codina, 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 Cod